Tuyina wano enjogera egamba saagala omwana wange abonebone nga bwe nakola ki? Omwana n'akula ng'alina sayidi emu ey'obulamu. Emu. Kati takulidde mu nnaku. Bw'asaba omugaati mumuweerako zesita n'agusigako ne bulubandi. Ebintu bisatu n'abirya ku kintu kimu. Amala okusigako zesita n'assaako bulubandi wakati n'assaawo eggi n'amala n'amalirako entungo n'alya omugaati ng'agwambazizza bulungi gwonna gujjudde. Kati omwana akulidde mu eyo embeera. Kizibu nnyo kula n'amanya nti nina okwetoberanga. Okitegedde wano twagala nnyo okusiiga sayidi emu ey'ekifaananyi so ng'obulamu Sandra buzibu nnyo okumanya buzibu teri abufulumanga mulamu. Ke kabonero kokka akakulaga nti obulamu buzibu. Naye kati ffe bwe tubeera wano mu Africa tetulina kye tuyita intentional parenting. Ffe omwana bw'akula omwana bw'atandika okusuumukamu mu kifo ky'okumugayidinga tubeera ne twiki era actually eyo system tugiyita control versus guidance. Wano mu Africa we only control. Togenda wano tokola kino tubeera mu kukanga na kubajjayo kino tokikola kino tojja yo control. Nawe sanga ng'omwana kyobadde omutangira afuba nnyo okulaba lwaki kino oba kigaana. Kati olw'okuba tulinamu kali akatima k'okuvumbula ojja kwesanga ng'omwana bw'omugaana ebidongo ajja kuzuula kiki. So abakadde mbagamba bakozese system bbiri. Control versus guidance abakadde bakyuzinge guidance. Manipulation versus motivation. Motivate instead of manipulating. Twagala nnyo okumanipulating abaana baffe. Bw'okola kino nja kukuwa kino. You're manipulating his intellect. You're not motivating him. Badde manyi nti ekyo kimuwa maanyi kutuukiriza ky'oba omugambye akole. No. Reward system tekola bwekyo. Ngenda kuwa example. Abaana ebiseera ebisinga bw'abeera ng'ali mu ssomero. Ne bamugamba nti bw'ofuna first grade ngenda kukugulira akagaali. Kati ekyo kimuwa amaanyi kwegamba okola okuteekamu kyonna ky'asobola okuleetera first grade. Kyogamba kikyamu. Kati Sandra nze naawe wano njagala tukyuse narrative. Era kye tuyita mental blocks bakiyita actually cogs in the system. Ebyo ebikulemesa okulowooza nga bwe wali badde olowooza oba ebikulemesa nze ekintu kye nkyasinza okukola obuzibu mu bulamu bwange si kunoonya ssente. Kyaku unlearninga what I had learned. Abantu abasinga tebasobola kujjawo bye baayiga ne bazzaawo birala. Bye bassa mu mutwe. Atambulira ku ekyo kino kyemmanyi. Kiba kiwedde era bw'amala okufuna mental blocks nga ggalawo. Toyina kipya ky'omugamba, toyina ky'oyongeramu. Kyamanyi kyakola ki? Kyamanyi. Kati kiri ky'obadde ogamba ekya manipulation versus motivation. Abakadde mu kifo ky'okumotivatinga abaana baba manipulating. Okumanipulatinga kwe kuliwa. Sandra singa osoma bulungi ngenda kukutwalako okeewa ssengaawo gundi olw'okuba omwana ayagala okukola ki okugendayo. You're just manipulating his intellect. You're not motivating him. Lwaki? Kati kankuwa ekyokulabirako. Singa mba njagala omwana oyo agende ewa ssengaawe nsobola okumugamba singa okola nsobola okumugamba bwe tukola ABCD kigenda kutwanguyira okutuuka ewa ssenga oli. Ontegedde dani okumuwa akakwakkulizo singa onkolera kino ate tukikola nga tutaddemu n'okutiisatiisa bw'otayite bulungi sijja kukugulira ggaali. You're manipulating. Anti tukulidde ku bisapatu. Bw'otaakole kino ngenda kukukuba. Kati omwana n'akula ng'ayina ekintu ekyo is always manipulated. Kyova olaba nti script yaffe mwe tutambulira emanyiddwa. Tumanyi nze omuntu bw'ajja n'asaba omulimu mbanyi by'asuubira byonna mbimanyi. Musuubira okusaba omusaala. Musuubira okusaba omwongeza. Wadde tamanyi lwaki n'alibadde mwongeza. Omusaala tebagwongeza olw'okuba Sandra oyambala engoye ez'ebbeeyi. Omusaala tebagwongeza olw'okuba Sandra ofunye abalongo. Omusaala tugwongeza olw'okuba Sandra osula wala. Omusaala tetugwongeza olw'okuba Sandra obulamu bwo bwa bbeeyi. Twongeza omusaala nga guli directly proportion ku ebyo by'oweereza. Your value contribution to the company. Obuweereza bwe eri enkulaakulana y'ekitongole yeekwongeseza ki? Omusaala. Nze singa mbadde mukozi okukyusa mindset yange mu kifo ky'okusaba bannyongere era neebuuza nnyo bwe ndaba bayirawo abakozi naye ate nenkizaayo ku bakadde kubanga omukadde bino ebintu byonna omwana byagenda okufuna mu maaso eno biva buto ng'agenza omwana bimuteekebwamu. Kati abakadde ate nabo abo mu Africa we sibanenyeza nnyo kiri awo oluusi nabo baba tebamanyi kyakukola. Tosobola kugaba ky'otalina. Sibo guli? Tosobola kumpa amagezi ga bugagga nga toli. Ne bw'oba wabisoma. So nga ate kyawukana ne professions endala ng'obusawo, obwalooya, nti ate sigenda kumala kumenya abantu ndyoke ngene kuwolereza ababbi. Kino kyanjawulo. Bw'oba ng'onsomesa kubeera mu maka agawedde amaka amalungi kumagana nze ne mukyala wange oteekwa okuba nga naawe either abakadde bo
oba gwe mwennyini ng'olina engeri gy'oli mu kulambikamu amaka ago gatambule buki bulungi.